Abekitongole kya KCCA abapya bakwasa amateeka n'ebiragiro aba Rapid Response Unit kiyite RRU batandise nkyaleero ekikwekweto ku mbalaza z'ebizimbe byonna mu kibuga Kampala ne bajjako obupande bonna n'ebitongole ebibadde bigeza kukolera mu maaso g'embalaza z'ebizimbe mu ngeri y'okulanga n'okuziyiza abantu abatambuza ebigere. Okusinziira ku Jennifer Nakuya agamba nti bazenga balabula abantu obutageza kuziyiza babigere kubanga abadde balina okutambula nga beetaaya n'alabula n'aba batambulira mbimuli bya KCCA nti bubakeredde. Nga twagala okulaga bannayuganda muno okwesi tebalina ziteekako bupande, tebalina ziteekako balloons kubanga kiri clear mu license yabwe muno balloons tezirina kubeerako ku nguudo. Bakedde kuyiwa abasirikale baabwe ku nguudo okulya ebimuli byabwe n'okwetooloola ebimuli okulaba nga tebakkiriza muntu yenna atambulirako. By'ebizimbe ebadde birina obupande omuli abatunda amasimu aba mobile money n'obupande obulala obulanga bizinensi ng'ate bannyinizo bali munda amaduuka bonna bugiddwawo era obumu ne buteekebwa ku mmotoka ya KCCA. Choka bananyiri bupande bako kurumye nga bagamba nti KCCA eremo kwata kuma kampuni ya manene agateeka ebipande binene ku mbalaza z'ebizimbe olwo neyikiriza bo abalina obupande olw'okuba nti batono. On a daily I pay. No musasula. Multiplex of course. Never you see good. No, musasula that wechiitako wabwe. Government not bayita on a daily basis. They pass very safely. Atiteri yenyika. No bupande we bulaga business zabo. Ati tabuli nyo mkuu era buli far away from the road. Kiba kitegeeza mu bujjo abantu bajala ba business kitegeeza. Bujjo bino ate birine mu birekawo. Biri. Mu birekawo lwaki mu birekawo ati na mujjo bino. Katinja uchi. Zemiri ya Buyondo, Club Kennedy TV.